Genda nga tekuli mukaka. Omukaka otegeeza ki? Taata ntegeeza omukaka nti gwe guno ogukaka ebyo byonna ebiba bikyawagamidde mu biseggusi by'emmeeme eyo. Oh. Taata nkuleetedde ekita ekyenjogeza. Abange omwana mumukubireko mu ngalo bazzukulu ba Namuguzi. Ssebo taata omulungi Ssaalongo nnyinimu mbuga eramula. Weewaawo. Ndeese ekita kino nga kitudde ku nkata eno Omuganda omutuufu taata eno gy'ayita ekitengo. Oh. Ssebo taata tekizze kyokka kujjiddeko taata egiringa emiguwa gino. Taata Omuganda omutuufu gino gy'ayita emigamba gye giyambako ayeetisse ekita Oh. obutamusimattukako okugwa. Abange. Taata kuliko ensibisa eno. Ensibiso Taata ekitegeeza gano si malala. Kitegeeza nti ekyokunywa kino kye tuleese mu maaso go kyasogoddwa mu kitooke. Ssebo taata omulungi, kuliko ekisaanikira kino ekisaanikira ku kita. Omuganda omutuufu ky'ayita ekivubirizi kubanga kye kivubiriza ebiri munda. Oh. Ssebo taata omulungi mu mbeera y'emu. Taata kkiriza yali jjajjange omugenzi omulungi Kezekiya kijja mu nsi ye yaŋŋamba nti tanywa guteese. Mukulu kkiriza kaŋŋendeko mu byalo by'e Kasanda Bukuya nkuye ebbonda lisisimuke mukulu osobole okunywa omukka. Ky'ogamba nange sinywa guteese? Ah, simanyi kati gwe make nga suwa nti bye Sooka ombulireyo ekintu kimu. Taata. Eriwo omwana mulenzi yajja ku mukolo guno ng'azze ne crate ya soda n'atagiteekako kintu ekyo. Yali mutuufu yali mukyamu? Taata, kuleeti ya soda oba ekyokunywa ekya soda tekiteekeddwa kusibisaako nsibisa eno kubanga taata ekyokunywa kiri tekyasogoddwa mu kitooke. Oh, bakubireko Olw'okuba nti mu ngalo. ebyokunywa bino twabisogodde mu kitooke nga kyambidde ensonga nateekako ensibisa eno. Bakubire engalo. Mukulu nsaba okkirize gwe nekiza Nzikiriza. nti byenjogera taata eri abiwulira nkwatire omuzinda. Era kye kyamuleese. Ky'omwenge lwe gulimbula ndyetaagira ennaku omwenge ye munnange mpaweeyita zaavugira mu ntembo mpaweeyita n'owulira oluyoogaano sengejja omwenge kawomera baaba Mwagusogola. sengejja omwenge kawomera baaba otwenge nnyabo. Kambuuze, bw'obadde okuyanga eno bw'otamiira? Taata mbikola lwa mikolo. Saba taata omulungi. Mpulira bibyo. Saba okkirize. Nzikiriza. Kanjigyeko ekibubirizi. Ekibubiriza bino. Ekibubirizi. Saba taata omulungi musajja wa Kabaka. Weewaawo. Kkiriza nyanje ennywesozo yo kubanga njigyemu obusaakulumba ne bunnabbisa. Abaatusooka baagamba nti endeku y'Omuganda ewooma ngalo. Kati awo okola ki? Taata ndi mugijjamu bunnabbisa n'obusaakulumbi bwonna obugirimu. Kwekola ki oluganda olutuufu ndi kwekuwoza? Taata kwekuwoza mu nywero. Abange bakubire mu Mukulu ngalo. kkiriza kansibe ekita enkalu ng'omusajja Omuganda bw'asiba ekita enkalu. BBS Terefayina alo. Abo BBS Terefayina tubatumiddeko nnyo era bannange omukolo guno guligenda butereevu ku BBS Terefayina. Mwebale nnyo kubeera mu mukolo gwa James awamu ne Florence. Okola kyawo? Taata Omuganda omutuufu asiba ekita enkalu. Kuno kwe kusiba ekita enkalu. Okisibye engalo. Ssebo taata omulungi musajja wa Kabaka. Mpulira bibyo. Kkiriza kanjogere mazima nga mukiga. Okola kyawo? Anti taata wano ndi mu kuttulula. Ottulula? Omusajja Omuganda bw'ati taata bw'akiyita nti okuttulula singa oli ow'egindi Oli agamba. yakyogera, leka tokyogera. Kyali mufukamira mu nnywesozo y'omukulu. Bwe nkuttulula yaala. Kulikayo. Taata omulungi. Weewaawo. Guno gwe mwenge. Gwe mwenge. Omuganda yaguwa amannya mangi. Yaguwa akawugulalo. Omumbejja Namaalwa. Omulangira Ssegamwenge. Akatemaddalu. Taata n'aguyita tontomera kubanga onywamu obuleku bubiri n'otagala. Nawe vaayo tontomera. Naye bino bya nsonga taata. Ng'ate bwe kutuuka ku kunywa. Waliwo atunywera. Waliwo abanywera. Ate mukiwuliriremu emirembe. Kituufu. Ate gwe ogenda otunywera. Ate togaana. Taata eno gye twavudde. Toli bakatuliki. Omukatuliki nga tannakola kintu kyonna asooka kukuba kabonero. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu, twebaza Katonda eyatutonda ng'eddiini yaffe ey'Obukatuliki sayidi eno teboola byakunywa. Kati nsaba okkirize taata omulungi bwe twogereza. Oyo taboola byakunywa. Tebola byakunywa alinga kyoto kiboola enku tekyaza vvu. Bino biteeke wansi taata, katugende ku mikolo emikulu egyenjogeza. Taata asooka ajjeko ekitwa. Drunkards, they are a danger to themselves. Aa, guno gwaffe taata, kkiriza n'entulubiro kagigireko ddala yako n'entulubiro. Mumime gwe munatuusa temukonkona enju z'abandi. Taata. Wayi, buli lwani wange akyuka. Anti yono amaaso gamulinga gandege ya memba mulamba. Taata, nsaba okkirize, mu Bukatuliki twafiirwa omusajja yali ow'amaanyi, Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga. Bino bye yatukuutira ng'akyali mulamu. Yagamba ki? Bakatuliki mmwe, munywere mu ddiini yammwe ey'Obukatuliki, nywera mu ddiini y'Obukatuliki. Taata, n'obuyimba bwokuba butamiiza. Abakatuliki tukkiriza mu baperesoona abasatu. Paatiri amuyita, nywa ku lwa paatiri. Taata, mwana ayomba, kamunywere. Mwana munywere. Nywera, mwana ayomba. Ebbaalo giwulira. Eriwa taata? Mwoyo omutuukirivu akukkuluma naye Omusajja munywere. omwagazaali. Akabisi kandagala konna tukanywa kawuumere. Sebo taata omulungi, kino kyali kya nsonga nnyo. Ekiriwa? Faatha atuuka akaseera nga tuli mu mmisa n'agamba nti mukweko munywe guno mwenna, anti guno gwe musaayi gwange ogw'endagaano empya ogunaayibwa okubeera mmwe n'okubasonyisa ebibi byammwe. Kino mukikolanga ku lwakunzijukira. Bwe tujjukira emiggo gye baakuba Yezu, kati ono ng'anywamu ng'afaafagana n'abakawunye. Munywamu. Baani abayiseeko? Kirungi. Naye Sebo taata omulungi, nsaba okkirize. Nzikiriza. Eno yenjogeza kwe tugenda okunywera ebi. Anze nno obwedda mmanyi nti mmwe mwagwereetedde era mmwe mugenda okugunywa. Taata, kkiriza naawe katukuteeremu. Essebo. Musajja ono bw'abanga yayise n'omukyala we. Annaye guwulire bwe guyiika mu gwonna guswakiira. Mukama Katonda ono bannange. Annange taata, Wangi. nsaba okkirize. Nzikiriza. Kati gwe jangu tugende new'omukulu. Direkita, wano tewali bbaala, tuli ku nsonga ya nnono. Kati naawe kakkanako wansi. Taata, tuleese enjogeza Nga naawe wetugenda okwogerera ebigambo. Tweyanze bano, mubakubireko mu ngalo, baleese enjogeza. Nga naawe bw'obadde oyina oyo, nange nyina wano mukulu wa mukulu wange. Naawe olina alegera ekika Kebeera ky'ab'empologoma. olabe oba abaana basogodde bulungi. Naye ate taata, ne kino kyansonga nga tannaba. Bakulu bannammwe abatuzaala eri baatukuza nti nti bw'osanga omukulu ng'awalula eggaali omuwalulirako. Taata nnyo, naffe katuwalule, walula tugende. Genda kudina abaana abatabula omwenge baide mukobye batabula bwenge bubitirivu ino ino. Taata. Owaayi. Wangi. Mpuliddeyo ye agamba nti nga gulabika gwa mazzi. Taata, mumbuulize, waliyo ogw'obuwunga? Naye nga mukulu wange agambye nti mwebale. Abange, mukubeeko engalo ez'amaanyi. Taata, katono yabuuza nti mbwena agizzeeyo eri. Agireke wano waba tagyagala. Kale genda obutotobaze amawuggwe, ekita kireete wano mu bakulu, kya nsonga. Mwebale nnyo, abaana baleese ekita ekyenjogeza Ssebo mu taata. Buganda. Weewaawo. Eno mpisa ya Buganda. Nga ndi mu maaso g'abantu wano bonna, Weewaawo. eno enkata ereese omwenge guno. Nazzi kuno bajjajjaffe abaatusooka, taata, tebaagisuulanga. Enkata eno baagiteekanga mu nnyumba ku muti ogwefaananyiriza omusityo. Singa wabeerangawo omulenzi yenna eyaddukiranga omwana omuwala oyo, taata yamulaganga nkata eyo n'amugamba nti enkata eyo ogiraba? Yeyeetikka Gwe mwenge omwenge. gwa gundi, nagunywa dda, kati balaba abakuleese, olaba ebyakuleese. Taata, bwabaawo omukulu yenna avunaanyizibwa ku nsonga eno mu luggya, nze enkata eno gwe njagala ngikwase. Era taata waali. Taata waali? Ye. Gaale gimumpeere. Taata, omwenge gwammwe guugo.